musibye mutya bantu bange nsuubire nti muli bulungi mwenna. Video ya leero bannange mustiri oba ngambe nti egenda ku bantu ku baami bano abali ku kyeyo n'abali e Uganda okutwaliza awamu kuba nabo bayinza okubeera nga bayita mu mbeera y'emu. Bannange ngenda kubeera nga mbatangaazaamu obuzibu obubeerawo ng'omusajja otutta ebbanga nga tozina. Bannange si kirungi, abakyala saagala munfune bubi. Oyinza okuba n'ebbaawo ng'ali ku kyeyo naye nze nkubuulira. Mukwano omwami wo gy'akoma okubeera nga tazina. It is very bad health wise. Mukwano. Mutabani wange wenna ali eyampuliriza mukwano, mbadde nkusaba ompa amatu kubanga ebyenjogero olwaleero bikulu. Nkimanyi tuba twajja ku hasolinga, twajja kukola ssente, twagala obulamu obulungi. Ate nno oyinza okwesanga nga bambi abamu nga sinabafumbo nti bayalekayo omukyala Uganda ng'ali very single naye nga that's oba ali ku kyeyo naye nga talinawo yadde mukazi gw'asabulamu. Muganda wange kino kigenda kuleetera obuzibu obw'amaanyi. Abantu baneesi bayimba abantu baluwadde kubanga buli obeera nga tofuneeyo sexual pleasure omusajja okumala emyezi mukaaga bannange ojja genda okuddamu okufuna omuntu tomanyi oyinza okufuna omuntu nga ye ha ngali very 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 sexually active ogenda okumutuukako nga tolinawo waka kubanga bulijjoko mu kubeera nga tozina amaanyi ge wagekisajja gakendeera obwagazi bufa abasinga muddaka sabbuuni kintu kibi naye ng'ebiviirako ebyo ki abavubuka abasinga muti obuvunaanyizibwa naye singa oba osobola okufunayo omuntu n'omwesiga kimanyi abakazi tebeesigika yes naye nammwe abasajja era kyekimu temwesigika kati olina okugyawo kyekya trust n'osooka okiteeka ebbali n'osooka weefaako gwe ng'omuntu n'obeera bit selfish okitegeera muganda wange omulenzi saba mpa amatu olwaleero funayo omuntu gw'obeera osabula wekiba kisoboka buli lunaku kubanga olaba mukwano oyinza okugamba yesi nze najja ku kyeyo najja kukola biyite bingasa oyagala kolera future yebeera entangaavu ozimba okole kino okole kiri naye kigenda kugasa ki nga byonna obikoze ssente ozirina otuuka okugamba nti osetolinga down naye nga tolina ssanyu mu bufumbo kigenda ku affectinga kigenda ku traumatizinga kubanga olaba sente ogenda zikola yes buli kimu kibeeremu buli kimu kyeweetaaga mu bulamu ng'okiina ogambe okay now it is time to settle down ekitegeera mukwano koozi yes oyinza okugamba nze siri ku byakuwasa but time is going to come and you're like I need to settle down ofune omuntu obeere nga amanyi g'ekisajja matini okitegeera obeere nga obwagazi toyina nga mwamanyire okwekuba akasabbuuni vidiyo eyo naye jja ngenda kuba mbabuulira obuzibu obuli mu kasabbuuni mikwano kubanga nkimanyi okakozesa naye nga mulina okukyusaamu mikwano olaba bw'ogenda okukola ssente zo ng'onoonya ssanyu otuuke ekiseera okudda e Uganda tugeze ogamba ogenda kusetolinga down naye nga mukyala tosobola adde kumuzinira ddakiika bbiri omukyala agenda kwenda otandika okumunenya nti ekikazi kyenzi naye ng'ate ggwe atamuwa tayimu emala mu kisenge ky'ekintu kiri very vital naye ng'ekiviirako ekyo ki bavubuka kujja wano ne mugamba me I'm going to be single okitegeera muti obuvunaanyizibwa obwo naye nga singa obadde olina omuntu gw'osobola okubeera ng'obusabula mukwano kiba kijja kuyambako okubeera ng'obeera active ng'omubiri gwe guli mu shape sikulimba mukwano gy'okoma okubeera wekka ekiba kiddaku kabaka sabbuuni ate si kirungi n'akatini n'akamu kirimu obulabe bungi era eyo vidiyo ngenda kubeera nga ngikola very soon so bobeera tugeze mukwano kale waabanga mufumbo nyinza okitegeera
Naye era bw'oba osobola nga mukyala wo tugeze oba wamuleka temuyita muyina mwana tugeze ng'oyagala okubeera naye waakiri mutikka omuleete wano lwakuba abakyala abamu nammwe babaleeta ate mukyusa empisa zikyukamu naye nga munnange bw'oba osobola tomanya Katonda ayinza okuyamba n'omuleeta ate buli kimu ne kibeera bulungi obeere naye wano w'oba ng'oli singa ofunayo omuntu omukazi gw'omufula ky'oyagala abeere funayo omuntu ogambe njagala abeere bwati ne bwati ne bwati omufula ekyo ky'oyagala abeere tomanyi oyinza otandika relationship ng'olaba nga ekiyaayi naye ati nemaliza ng'ekutteyo muve ku eno enjogera gye bagamba musimanya relationship z'oku ddungu tezikwatayo era bikoma ku ddungu era bikoma Dubai mukwano nedda si bwe kiba gw'okyeteekamu okitegeera mukwano mulina okukyusa enjogera kubanga olaba gw'obudde buno oyinza okuba ng'olaba nga byenjogera ebitali mu makulu naye maaso eyo ojja tuuka ekiseera wejjuse sikulimba muve mu by'okubeera abawuulufu naye omuntu oba biri siriyasi oba tebiri gwe nga at least nkugambye beerako selfish weefeeko omubiri gwo gubeere nga gubeera active fe abakazi tusobola okuguma naye ku baami it is difficult otuuka ekiseera omusajja nga n'obwongo tebukyalowooza bulungi mukwano obeera awo nga gwe bulikadde oyagala just kulaba pooni oyagala kulaba bifaananyi by'abakazi bali bwereere ng'obulya bye bikuleetera obwagazi nga oba n'omukazi you don't feel anything naye ng'ekyo kintu tekiba kirungi funayo omuntu obeere ng'osabula obeere ng'obwongo buli set okitegeera mukwano ebadde ensonga enkulu eyaleero mikwano bambi mbasaba muwaseeko fe abakazi tusobola okuguma tetulina ne kye tugenda kuba naye ggwe amaanyi g'essajja gagenda kendeera ne waayo eyinza okendeera sayizi waayo kubanga buli kadde oba oginyiga kasabbooni buli kadde obeera weemazisa emisuwa oba ogicunya egera tugesera nga tekyayima na bulungi owase omukazi bamukuzineko ate otandika okunyiiga otandika okugamba abakazi babi mwefeeko mwebeereremu mbeere bulungi akaleero keeko mweraba mikwano bambi muwaseeko ate temunkwata bubi sibagambye nti mufune bamalaaya muzina abo nedda mujja kufunira ayagala adde ge mutamanyi era n'obwagazi tebujja kubeerawo kuba omuntu oyo batomwagala njagala mufune abakazi mufune obuwala bwe buli mu kalantiini abaana bali mu kalantiini banoonya n'ekyokulya tebakiraba kampani z'abataminatinga omuntu bw'ati abeera mwangu okumukuba akalimi n'asetolinga dawuni n'obeera ng'ofuna ky'olyako mukwano muganda wange nze mbalumirirwa mwandibadde mwebeereramu nve ku bimalaaya bwe mbagambe nti muzine sibagaye nti mugende ku bimalaaya njagala funa omuntu abaana weebali banoonya abasajja tebabalaba ate mwe muli eyo abantu abalina potensi abandi babeereddewo ate muli mbamalaaya mufune abakazi muwase abo beera naye obeere ng'osabula oyo obulamu bubeere nga buli bulungi naye ojja kuzikola odde Uganda nga yesu oli mugagga naye nga mu kisenge toyina waaka teri kirumanga ekyo mbeere bulungi mweraba